mpya kuno ngenda kukola ntya ate yennyini yangamba buli kimu agenda kindikira nse mwennyini neerabidde mujjukize nti naye kyemmazza olaba kuba yangambye akomawo kanyambuke wane wa neighbor nabo banfunayo ku buku kuba sinawe ntandikira wadde. I know how we are and we are. You are a good move. I am so soft with them. I have a good scene. I have a good scene. I I'm not going to be able to do it.
Munjambe, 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 When you're a daughter of a gamba, telling you I'm to be a chino, what is a winner? Then I put an old barrel. Man in your matter, Ofusa Waffi, which a put down again at Chipolanga, Ofusa Mana Waffi. Never Casimo to Mutagan and Botu. Una for comes out of the man. Who is Sota? Good one, Sota was. Never, you are not going to be a Namunda Kayamu. Namunda comes to be a Namu. But I guess the Uganda wishing Never Nange Munjagazachi, what did the Mundekere Mirembe? What about the nation? I think we had Bari Bakwegwan, Yiza. I didn't know so much. What do you mean? Can I walk away with the Mukala for Musota to Bagamaka? What do you mean? Never Casimo de Munjagazachi, what about the man of Kuse and Bella? How much did you come? Move on a mass of the money, move in a mass of the sea of Lord. Sit down, even. How much we can hear? Name Gandawa. You see you. Mommy, come here. When you're young, you're young. Now,
Ah, ah, no, yeah,
Nandekao waka waka rudia leo rutari olalero ne tugenda munku na ni ne na bwani ne mugenda wa munku ntija jomwa mayanga bagena ko mawali emmere atenga tewali nku ningena nemba sabako ne wanga matubanya ne wanga matugenda ninda ko wagenda munku iya mama birungi we wali ova wanungo ogende wabao peregesi na gambani amjeje wangamba sigenda na kugambo obutali nyamukibira kachibereke kachibereke kyachi kutwala mukibira jeje mami yangamba ntina yagala mmera kumagule mmera tenga tewali kale muri banyomera muri bagerezi tokanga ne pao mwini na mugamba jeje wo yagamba atya kusombera abantu bizibu jeje katinandi kozentia kale munyiza mama nandi kozentia simaina chakola kati Njeje, alotogende mikono jange munku. Mwake na munku? Iye jeje. Eje birungi. Wali obane bawo pelegesi na gambani. Njeje wangamba sigenda ngamu. Kati wali ojimiyoyoji. Njeje wami yangamba kuma ukulia mmele tenga te wali mku. Mwonyomi na jogo. Ngane bawo mwini na mugamba. Ogenda nga kuchaba, kuchango kula wali ogenda kumku. Jeje wati ya kugano genda munku. Mama samanya. Sika na kutuwa la munku. Otulata mdevizibu. Nye mbao na mkamba. Jeje samanya. Tawamanya vichu. Tuna nyotia. Kama wata ulazi. Jeje wata kamba atia. Mwana wangu wa manchi watu la atala. Mwana tulata mdesa wazino. Tuna. Jeje wata kutuwa la mwana wangu. Jeje kutuwa la munku. Jeje kutuwa la munku. Kimuka. Jeje kutuwa la munku. Kareke. Mwana wangu. Mama. Mama, you went to the
Hello, senga waba, munango odiotie yo. Yandi mukwano kakati. Mbadde nkwagala mukke wakawano. Ne wa mama wange. Kaka yatayimwa nti munange yo nataddeko katono. Mbadde nkwagala mu. Oje munango mwana ono engeri gyakuzeemu. Mbadde njagalanga
akasente kaweddeko mama. Kaweddeko. Kaweddeko simanyi obajja. Kati tetutegedde obajja obatajja. Kandaba akasimu kaga. Ha, ye genda yo kandike. Genda okaleeta akasimu kaga. Kali eri mu gundi eri. Genda okaleeta. Kalabika ajja mama. Angambi ajja. Nanyanti olwaleero kuyinza okuziba. Tugenda sulamu. Ajja mama kakana ajja. Wati nasula mu bitooke? Naye nze sigala sula mu nnyo. Ne mama ng'otugoba bubi. Ate nga ebintu byonna byonna omanyi ebyava byonna byonna. Ate bwe mmanya ebyava nze namanya misota. Namanya ebintu byavuza namanya misota.